Happy birthday. Happy birthday. Ssaabasajja Kabaka Ronald Muwenda Mutebi. Wow. Yagaliza Ben amazaalibwa amalungi. Amannya gange nze Suuna Ben. Neddira Mpologoma. Nze Suuna Ben ne famire yange ne bakozi bannange wano ku Bukedde. Njagaliza Ssaabasajja Kabaka Muwenda Mutebi Namunswa amazaalibwa amalungi. Ate awangale nnyo. Awangale nnyo. Ayi Ssaabasajja Kabaka, nze Dr. T Amala omugo gwa Musa n'omuti gwa White Star Mark Premium White Detergent Bawanina Rose. Nkwagaliza amazaalibwa amalungi era ayi Beene nkuloopera. Oloopa ki? Nkuloopera musajja wo Lwasa eyaggula amasengere n'ayingira obwakabaka ku terefayina n'ataganjula abakozi bo n'atabaako kyakolebwa nga ffe tukoze nabo emyaka egi nga tulaba balabe. Era ayi Beene nkuloopera musajja wo Suuna Beeni. Suuna Beeni agaanye okuwasa. Suuna Beeni mbeerera mbu abakyala alumye balumye. Era ayi Beene nze ne musajja wo Suuna Beeni tukyabanja federo eri gavumenti ya wakati. Wow. Federo bagituwe yetaaga nange bampeeko ekitundu kyange federo ne Suuna Beeni abalata. Era Obuganda tugenda buwaayo akayimba ka Ssebatta akagamba nti mpozi okaleke nga tulina kutuukayo eyo. Twebaza enteekateeka y'ebiwumbe eby'ebika. Katikkiro Charles Peter Mayiga. Era n'ekisanja ekiraffe ab'e Masaka tukikwongedde. Bakituwe, tusaba Beene Katikkiro Mayiga bamwongere kiki ekisanja ekyo. Enteekateeka y'ebibumba awo twagisiima. Twagisiima. Kale okuggyako waliwo ebimu bye tutalabawo. Enkebuka tennalabika. Ab'enkebuka bayomba. Ate Abaganda mbadde mbasaba mukomye obulogo. Genda oteeke ssente ku kibumbe ky'ekika kyo, onkubira akasimu oŋŋambe nti angiyeewo 2. Bw'oba oli wa Lugave, teeka ku ky'Olugave 800,000 oŋŋambe kitambe mu kiibi, anone ayambusewa eri obwa. Toteekawo bicupuli, mamba zijja kukuba. Mamba si nnyangu. Kale. Akayimba. Akayimba ka Ssebatta akayita ekituzinda. 1, 2, 3, go. Leka enongose lubwatuka esindogome, gewerekerwa eddoboozi lya ggono, n'abali bamiseeka balabe Katonda bw'ali omunene. Neese kijjulo mawuno nga bule, anti essanyu ly'omusajja ge maka, naye okugatunuzaako gawoome nga n'omukyalo omufunye. Abasajja betweresa bingi nnyo, ng'otegekera omukyala akkalire, ekwano ly'embankula zaawo lipime nga tonnalya kabuyi. Poloti n'oginoonyeza emyaka 4, bw'ovaawo n'okola pulaani ozimbe. Ennyumba weeyingirirwa nga n'amabanja gakutuuse mu bulago. Bannange. This is a combination of 2 dogs and 1 cat.